mwana wawo no mwana gwenda bidira gwenyamba bawange na ntiro duru sajja nabanja atoli rulimba swali swali peke do na muombe Mungu swali wachani uomba na siku moja atalijibu. Yes, watu laba yona Jason zito kuyangu tulaba mzee habiking Uganda muzukuru wa mgema sirina chendi bwemba sirina we ninga echi papula echi twali wempeo era bwemba sirina we ninga endiga etaina musumba netaga kwe okusomo kenyanja mugana maengo simalako era nindirite nze ondage kubo ebyobulamu chovola banyimba nyimba nyimbira kwe omutunzi kubanga onkuma nuntasa chakwetaga lubirira era kampuname kusinze olw'ebirungi byokola kuba kwerimba kwesikwebaza olw'ebirungi byokola nja kwebaza nyimuse mikono kusinze kukamire kumabibi Okay, abatulaba nze habiking Uganda muzukuru wa mgema. Mkulu ono mubulizi wa njiri. Era agenda twa njiri amanyage naye mkulu ono. Musajja wa Katonda yeewuunyisa lwa nsonga emu nti abuulira ekigambo kya Katonda talina ndiga nze mulabidde ebbanga kale liwerako myezi ng'ebiri sekyo myezi ng'ebiri ng'abuulira ekigambo kya Katonda wabula sirabangawo ndiga nze lwakuba nti mpitawo ate abuulira kumpi newensula so kankitwale nti neiba naye ng'ajja n'abuulira ekigambo kya Katonda n'amaana n'atambula n'agenda so simanyi tugenda kunyumya muko naye katono nnyo ate leero tumukwate nja kuba mubaleeteranga buli wiiki omulu buli wiiki omulundi gumu atuwe ekigambo kya wiiki gwe mukisa gwe tugenda okuba wawa noku habiking media so ndina omukulu kansuke mubuuzeeko so kubuuzeeko bakulaba tufaayo kankwatire aneyanziza habiking nze musumba Michael mbuulira njiri mumwoyo ne mazima nasalawo okuweereza Katonda mumwoyo ne mazima Katonda yangamba kumuweereza nasalawo nganze oluvannyuma Katonda okungamba nti nina omuweereza era ojootya okuweereza Katonda ojootya okugamba nti kojopangise wano otekewe muzinda logo amplifier oweereze nga tolina nandiga ziridi awo zosabisa kirooto walotabuloosi Katonda yandoosa nga nina okubeera wano era nga natuukiriza ekyo kyennyini Katonda kiyangamba Katonda yakusindika wano bagwali mukisa nti wano yafuna ennyumba Katonda yansindika Katonda yansindika Katonda yansindika nzije mbaweereze oba waliwo endiga oba teziriwo zirina okujja n'empeereza Katonda tonyigirizibwamu ebbanga ery'emyezi ebiri nzirenkulabidde ng'oweereza naye nga tonabirira
Katonda ngendo kulaba ngapadde eze nyumba neza sura. Kube wange wensura sipangisawo kati nemba nga nkusa chance eyo. Iyo kunonya sente zipangisa wempereza Katonda. Wereza walokoka mwaka ki? Narokoka 99. Chenda mwenda. Biri ena nali wa musumba tomugerwa. Biri ena nga somera kusteyire omutundwe. Musumba kye yakuletera okwagala okubeera nawo musumba. Okwagala okubeera nango musumba. Musumba tomugerwa. Owe mutundwe. Njiri ki yakuletera okulokoka? Enjiri yandetera okulokoka. Nawe ng'ojujukira noga musajja yabuulira olunaku olw'ekigambo nekikyusa obulamu bwange. Nze nalokoka nga ndi muto nenzija nga ntambulira mu Kristo Yesu olw'embeera gye nayitamu mu buto. Tuweeko katono kumbeera gye wayitamu. Kumbeera gye nayitamu fe baatusuulawo nga tuli baana bato. Taata yatusuulawo ne maama n'atusuulawo. Netukulira mu mbeera etaali nungi n'okusoma kwennyini nga tweyiya bweyiya newenoonyeza school fees ogogola myala okolaki. Neera Katonda n'abeerawo. Okay. Kale tujja kukukomyawo tufune emboozi yo mu bulambalamba. Leero twagala tusooke tulabe omulimu guno engeri gy'ogukolamu. Abantu balabeko okusinga okubanyumiza obunyumiza. Kale gwali ku Habiking Uganda subscribinga sharinga. Amanyi otugaye pastani? Musumba Michael. Musumba Michael. Kale Musumba Michael tugeramu bawamu ng'akuba ettendo olabe engeri gy'akubamu ettendo nga talina ndiga. Amen. Kale tovaako nze Habiking Uganda. Katugene maso. Thank you.
Omuntu akulaba ayinza okwagala kumanya ng'oggyeeko okubuulira enjiri pasita yali akola mulimu ki? Pasita mirimu nima bwemba sirima ninawo piki yange ngivuga nenvugayo ku basaabaze nenfuna ssente naye kati era ne piki baazisiba ate n'ebyokulima siina bwe ntambula kutuuka eri kati nemba nga ndi awo mirawala piki baazigamba kuvuga bifuluusi naye nebifuluusi tebirabika n'ebifuluusi ababitambuza bantu ate tebatambula kale ate nenje nali nimira ate osukka ki osukka Kampala kati ate tusobola agendayo kati nemba nga nsibiddwa embeera eno gisanze otya ne famire yo? Famire yange bali bulungi tetufuna kyetulya netubeerawo bali Mukama batambuza bulungi natambuza bulungi si bubi kubanga obulamu tubulina kyokulya tuyiya kiyiye tujja funayo olunaku tujjeko kewaka tukukyalireko ko abagoberezi bo omanye kati abagoberezi bange bebagoberezi bo nabo basobola okulabako pasita wabeera ne famire bagirabeko kiina obuzibu tewali buzibu ssebo kakati lunaku lwaleero lwa sande nga tetunatandika twabadde twatandise dda naye nga tetunatandika interview yaffe mu butongole mbadde nsaba otukulembeyo ne saala etandika olunaku lwa sande Mukama Katonda w'ekisa Katonda w'amaanyi Katonda asaanidde okusinzibwa tukwebaza ku lw'ekisa kyo n'amaanyi n'obugabirizi Mukama tukwebaza Mukama osaanidde tewenkanika Mukama oli wakitiibwa Mukama oli mutukuvu oli w'amaanyi nene Mukama tolemererwa tewali kikulema Mukama Mukama olunaku olwaleero Mukama luwo omukisa Mukama kitange wo omukisa abantu bo Mukama basumulule bawe ekisa Mukama kitange tuwa amaanyi Mukama yongera otulungamya Mukama
binebi sumbu wensi Mukama byonno bimanyi tewali kyotamanyi naye Mukama yang tusumulule tuwe ekisa kwongera okusinza n'okutendereza mu linnya lya Yesu Kristo mwe tusabidde. Amina. Okay, kakati kati olutandisa waliwo abamu bantu abadde abazenga bakugoberera nga mwabo muli mu famire ey'omukyala mukyala Susan mukyala ono ava mu church bagiyita St Paul Anglican Church. Mukyala ono yavuddeyo netwogera muko nangamba naye abantu bali batya eyo ne mugamba abantu mbeera nsi nnungi kati netwogeramu awo nangamba tunoonyeyoko abantu bannamwandu abasomesa okitegeera naye mukubanga abanyumya bwete nangamba pasito uli yali asabisa mu garaje embeera eri etya jjukira nga akimanya makanisa maggale temukyakola tokyasobola kubuulira kigambo kya Katonda nangamba ne mukamba pasita gyali namulabye nakokko nangamba pasita naye muteeke kwaba balina okufuna Katonda bwatu bwakola ebintu bye. Amina. Mukama Katonda amuwa omukisa kubanga ne Bayibuli ekyogerako bwogenda mu Ephesians emu musanvu agamba nti Katonda waffe wakisa nnyo era yatwagala nnyo n'okuwaayo n'awaayo omwana w'omu yekka bw'ati ku lw'omusaayi gwe tusobole okusonyiyibwa ebibi byaffe Mukama yebazibwe tusobole okutukuzibwa ku lw'omusaayi gwa Yesu Kristo. Bw'ogenda mu Second Corinthians mwenda mukaaga agamba nti kyosiga kyokungula bwe buluwo waayo naawe okola ki ofuna bw'osiga obulungi naawe okungula birungi. Ate Katonda waffe ayagala abantu abawaayo kubanga ye awaayo otosobola kusamuka katuwaddeyo osooka n'owaayo omukka ate n'ofuna ki kati oba olina okuwaayo kati gwe bw'ogaana okuwaayo omukka era togenda funa ki osooka n'owaayo gw'olina ate n'ofuna omulala prosesi n'etambula bw'etyo kama wafiri karateda Bayibuli era n'etugamba nti Katonda waffe ayagala nnyo abo abawaayo kubanga ye asobola okuwaayo bw'aba asobola okuwaayo nawe gw'olina okukola ki baba Okay, first. Tell us then what we are Jose. Kaunga, Sukari, Bijanjalo, Mucheri. Mwe bagamba katono kazira muki? Katono kazira muliso. Akatono kazira muliso. Echi no chinene. Mbade njagala tusabe ko kusala wano. Mukama Katondo w'ekisa Katondo wa amaanyi nkusaba mulinnya erya Yesu Kristo ebintu bino we bivudde Mukama. Kubisaamu mulinnya erya Yesu Kristo. Gabirira Mukama kitange gabirira. We bajje Mukama kitange. Oyongera okubagabirira Mukama, oyongera okubawa ekisa Mukama, bongera omutima Mukama ogw'omugabi gwe balazi. Mukama kitange nkusaba mulinnya erya Yesu Kristo, kubanga gwe oli wa amaanyi, oli wa kisa, gw'ogaba buli kimu Mukama kitange, bawe buli kye beetaaga Mukama, wuliriza esaala zaabwe Mukama, mulinnya erya Yesu Kristo mwe tusabidde. Amina. Bwatyo mukyala Susan bwe yakoze. Mukama Katonda amumpeera omukisa, ayongere n'okumugabirira. Amwongere n'omutima ogw'omugabi. Mukama mulungi. Amina. Kale ndoza tusibule abakulaba ate tuongere n'obasuubiza nti mbeera singa enaabeeteredemu ojja kwongera okubaweereza ku mukutu gwaffe guno ogwa Habiking Uganda. Abatulaba mwenna mbeebaza ku lw'okuwaayo obudde ne mutulaba ne muwaayo ssente zammwe byonna bye mukola Mukama Katonda abampeera omukisa. Tujja sigala nga tubaweereza mu mwoyo ne mu mazima
kama Yesu abampeero mukisa. Amina. Okay kale tugera kuba tweyongerayo Zeha Baking Uganda. Nyongere bakubiriza okusubscribing atuchagenda na maso. Aluva no pastor atatu ino mchala gutugenda okulaba awo musomesa atene ono mchala ona ye na mwandu banji nyo bitugenda okubera nga tugezaako kutuukako. Ekintu kino pastor okitabye otyo kyogera kuki? Nyongera okwebaza gwe kenyini kubanga basobola okuwa ebintu bino gwe n'otakola ki n'otabigaba era nawe nyongera okwebaza kubanga banji nnyo babawa ebintu ne batabituusa naye karate gwe oba osobodde okutuusa ebintu bino eri aba be babiwadde Mukama Katonda akumpeera omukisa kubanga n'omutima gw'olaze si buli omuntu akisobola weebale era Katonda akuwa omukisa oyongeremu n'amaanyi togwamu maanyi gwe ne oba nayogera ne oba nakola kigwe togwamu maanyi tunuulira Katonda buli kyokola kyonna tunuulira Katonda kuba yasasula fa abantu tetulina kye tusasula oyinza okubimpaale n'enzira wali n'enkugeya gwe tunuulira Katonda gw'oba okolera yekka Mukama akumpeera omukisa. Okay kale nze Habiking Uganda tovaako.